kubona enju ya munno eri ku bimu agule bulako kimu kuserika n'ogikuba ne kawansi ngo tunula olabe tunula laba abawaliwo naona babanzirie zaabati tunula enju twagenze gisanga nga nayo bagikoonye mwabaddemu tv yaffe bagibye mwabaddemu sente zaffe nazo ne bazitwala zabadde miliyoni 12 zabadde za motoka eyo ettaka gye baasala musango ettaka lyange nezija nebanfulumiza kkooti oda nenya nekolaki nenditunda kati bali basibyeko kaviyeti etudde ne tukola application covid we yayingirira then kwekwataganya ensonga eyo ettaka twaligula ko Haji Sally Baker kakati ye Haji Sally Baker wabanga ayina obutakkaanya abwe ne mawanda balina bumaliriza ne mawanda naye mawanda kye yakoze kikyamu kuba abantu bagamba mawanda yazze n'apona amayumba gaabwe kyokka ng'ate mawanda tetumumanyi batatuguzangako be naguza nze babeere bagumu abatudde ku ttaka lyange babeere bagumu tewali wayinza kukwata ku nyumba zaabwe olw'ensonga ali emabega w'ekintu kino kyonna ye Mawanda Yusuf kundi mawanda yamenye ateko okuvaayo yekwekulamanyi nti alina okugenda mu mbuga z'amateeka kubanga simanyi nti oba yalina sente nyinyi ng'alina nyinyi kyayagamba amenye nkyazeewo sali oyo yagenda n'akola kitwategeeragana naye nina ettaka eryo lyonna nga bw'oliraba nga kuliko ne kuliko ab'ekibanja okuva eri waggulu w'owetera olabawo ab'ekibanja nabawa ekazi 2.7 bwe tufuna obutakkaanya nabo ne wabaayo sitali oyo bbulooka n'ajja mu woofiisi yange bwe yajja mu woofiisi ne twogereganya naye ne muyitiramu mu nsonga nti tufuna ab'ekibanja naye tetukkaanye nabo n'agamba agenda kunnyamba okukola ky'okunzigukuliza olutalo olwo n'amaliriza ng'akoze eki ng'ettaka lyonna alitunze alibuzizzaabo emboozi eyo